mwali mwesobola kukwata attention y'omuntu n'atuula n'awuliriza n'alaba as though ekintu ekyo kibeerawo saawa eyo. Mwebale nnyo, mwebale omutindo. Omutima ogwono omwami fanana ono ono omusajja ono ango si ye ango that ango is a monster. Era ku launch eno gye tugenda okukola nze CD yange era ejja kujja mube ejja kujja ensange mu office simanyi oba njja kugitwalira wano wherever it will be nange njja kinonyeza emitwalo ataano ntekeko ngule yange CD ndi monitoring era njja advertising because my work is to market. I'm going to do the marketing mu ministries zonna nonye abantu abasobola okugula firimu eno ku bbeeyi ennungi kusapootinge eno industry. N'ebigambo ebyo ebitono maama njagala kwebaza for inviting me to accompany you. I'm so honored. Omukisa guno mukisa gwa maanyi kubanga eno trade gye tulimu bino bye tulonchinga bulunaku bye tulwanirira bye tukola ki to compete with other countries. Wali wensi ezikuze economy n'ekyuka because of the film industry. Yes. Tuina examples of Nigeria, examples of India, examples of Ghana and other countries that you know. Zichuse economy n'ezikyuka ku lwa film. So nsaba mu buwombeefu bugambo obutono okwebaza abaana abo era to encourage others also to join and not to feel shy nti oba kigenda kutukola kitya kitujje ku mulamwa. So njagala kwebaza omwami Kabanana Steven ne ttiimu yo yonna abakyala abalungi abano abadde wano maama oyo.